Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Olunaku olwaleero waliwo munnaffe oŋŋambye nti otuuyana nnyo, nti nkubulire ku ddagala lyosobola okubeera ng'okozesaako. Ngenda kukubulira lyakunaaba, ojja ddinaabako, ojja kuba oteera bulungi nnyo. Ebbugumu eryo ly'olina mu mubiri lijja kuba likendeera. Ŋŋamba ggwe atambulako akatono n'otuuyana nnyo nnyo, n'oba totambudde n'obeera ng'olina w'otuddeko awo n'ofuna ebbugumu ery'amaanyi n'otuuyana, njagala okozese ku ddagala eryo, ligenda kuba likuyambako. Ddagala lya kunaaba. Funa ebbaafu giteeke ebbali awo. Nkusaba ofune akambula ke bayita olunyereketo, beera ng'okafuna, kateeke mu bbaafu, ggyako obuntu obwo obulandalanda, kateeke mu bbaafu omwo. Ofune omuzzaŋŋanda, funa eddagala lye bayita omuzzaŋŋanda, nagwo beera ng'ogufuna, nawo guteeke mu bbaafu mw'otadde akambula. Kati teekamu amazzi, beera ng'oyenga eddagala eryo. Bw'omala oddiyenga, beera ng'olinaabako. Eddagala lino beera ng'olinyiikira ng'olinaaba. Olunaku osobola oddinaaba emirundi ebiri. Beera ng'olinaaba, linaabe, nyiikira linaabe, ogenda kubeera ng'otereera. Gwatuuyanatuuyana ennyo, naaba eddagala eryo, ligenda kukutereeza bulungi nnyo. Buli lunaku beera ng'olinaabako, bw'oba osobodde oddifuna, ogenda kutereera, togenda kuddamu kutuuyana. Ekyo nkubuulira olw'ensonga nti akambula wamu n'omuzzaŋŋanda bw'obigatta ewamu n'obinaabako, bitera okugoba okutuuyana okwo abantu kwe batera okufuna wamu n'ebbugumu eryo erisusse mu mubiri. Beera ng'okozesa ku ddagala eryo. Kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okukunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.